Nva Jinja. You are from Jinja. How do you, tires are bad, the headlamps are broken. And you are Mukama wange. Why don't you take the vehicle to the garage before you come on road? Mukama wange. Kituufu, takisi zaffe enkadde, tukkiriza, naye tusaba tuweebwe akadde tuzikole. Naye tukusaba naffe tusinkane, tukubuulire challenges ze tusinkana, lwaki emmotoka zaffe zitulemye okukola. Kyekibaddemu olwaleero okutaataganyizibwa, abasaabaze babadde bangi ku makubo nga emmotoka ntono nnyo, kubanga n'abasinga baazitutte mu magalagi. Era nakabeeyi ko tukongezaamu, kubanga erugazi bulijjo tujja abantu ba 5000, naye naffe twongezaamu kabeeyi ne tubeera nga tutaddeko 2000, tubaleetedde 7,000 emukono, tubaleetedde 5000 paka wano eno. Mugobye abantu bonna ku makubo, abantu bangi nnyo. Emmotoka ya takisi eribwako abantu bangi, eribwako ayoza emmotoka, driver, kondakita, omukubi w'amanda, makanika, abantu bangi nnyo abalya ku mmotoka ya takisi, naye bo tobakonsidalinze. Kati tutegeeza emirimu tegigenda kutambula nga bulijjo gibadde gikola. Ki sente zetubadde tukola olunaku tezisobola kukola ki, kitegeeza tukoseddwa mukyo. Gavumenti egenda fiirwa omusolo, naffe tetulina kitugenda tutwala wa, n'abasaabaze bennyininyini bakangiddwa olw'embeera eriwo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.